nsimi ya mafuta. Okusima. Buliruzi lwa mafuta wane Uganda weruli. Mpulida. Manyiwo. Na mwena abantu nga muvudde mu byobufuzi njagala okubategeezaako nti buli omu ngazzeeyo ku mulimu gwe gwakola. TMO tusabuukuludde ne tubaako omwami gwe tubaleetera gwe mulaba mu maaso eyo. Oyinza okutunuulira ebifaananyi n'omunyooma n'ogamba yee musajja myaka emeka oyo gwe baleese leero. Tubadde tugoberera Haji Nadduli. Njagala okubanjulira mukulu Jeffrey Brighton Ssemuddu. Mukulu Ssemuddu ono alina qualifications. Zisalooza akonti mu nsi wali abazifuna nali ndowooza oba bigambo by'abazungu. Ebitabo omwami ono byalina byeyateekateeka. Neno Katonda atusaasidde mukulu Brighton. Katonda atusaasidde. Abantu ababeera ku internet baagala nnyo ebintu ebisasamaze eby'abantu oluusi bye tugamba. Ebyokweyambula. Ebyo eby'okweyambula ebyo. Eby'okuyimba. Ebyo bwe bityo. Katonda atusaasidde nti mwe abasajja abalina ebitabo. Mwe mu grace nzo mukutu guno ne mugusitula era abantu abo era abantu abalina obuvunaanyizibwa ne bagoberera omukutu kati nsanyuse nnyo okwegattibwako omusajja yasoma ebitabo era nga sinaba kubanjulira njagala gw'obo bategeeza amannya go seba amannya go gwani amannya ganga amatuufu nze Jeffrey Brighton Ssemuddu esebo ndi musajja wa Nkima ndi musajja Muganda mpulira Ssemuddu si party ke party ke nedda sebo baliwo abaga party kawo obwo abajja e Buganda nedda sebo esebo era bw'otuuka mu family ya mirundi ne ba Ssemuddu gye tuli nkitegeera amazima si party ke oze Ssemuddu ebitabo bino byonna binyonyoli sijja binyonyola sibimanyi osomye ki ogize ki nyanju by'abantu omulamwa ku video eno ogugenda okubayamba nze ndi musajja engineer Nina master's degree mu mechanical engineering okuva e Makerere. Mpulira. Nina bachelor's degree mu mechanical engineering okuva e Makerere. Mpulira. Ndi health and safety supervisor specialist professional manager. Nina qualifications ezisingayo mu field yenu. Mpulira. Okuva mu US n'okuva e Bungereza. Mpulira. Nkoze ma company manja agenjawulo. Nkoze mu nguudo, nkoze mu bizimbe, nkoze mu mafuta, nkoze mu nnyonyi, nkoze mu mafactory. Mukulu Ssemuddu gena mpola. Okoze mafuta. Mu mafuta gana mafuta. Ngokola ku petrol station. Oleza ga msaji akoze ku petrol station. Amafuta goyogera ko geegaliwa. Nsimi ya mafuta. Buliruzi lwa mafuta wane Uganda weruli. Mpulira. Manyiwo. Mpulira. Buli bloko weri mjimanyi ya mafuta mpulira nkoledde hali button energy services incorporated company ya America eri owned by the Bush family ne former vice president Dick Cheney mpulira owa Obama nkoledde no sio Obama owa Clinton nkoledde company Total E&P kubanga Halliburton yalinga service contractor wa Total E&P wa Sinoco mpulira wa Total mpulira msimi ya mafuta wano Kenya Tanzania Ethiopia mpulira na mawanga amalala mpulira eyo no sima mafuta nga sima mafuta wasoma ki Mechanical engineering. Nkutegedde bulungi. Kakati we nzijjidde makago wano ebugoloobi. Nina ebindeese. Njagala kusitula ku mutindo gw'abalaba pulogulaamu zange. Njagala TMO abantu bagirabe si lwa kuseka. Exactly. Agirabe ng'asuubira n'ogifunako omulimu. N'okugiyigamu. Okugiyigamu. Okugifunamu skills n'okuwabulwa. Nakitegeddeko nti obuyigirize bwo mu field eyo newankubadde bw'otyo bw'obwogeddeko nti ate olina obuyigirize kati bw'oli mu kweyongerako ku bintu by'amafuta osoma ki ennaku zino
Ennaku zino nsoma PhD. PhD chechichi. Abamo PhD. Tulira bigambo. Eyo bajiita doctor. Dalachi eriyebwe. Mhm. Eyo ye degree esembayo. Mpulira. Mu kusoma munsi yonna. Wa ye sembayo ddala ku ntiko. Eh. Nale manya okusoma te kukoma. Baga okusoma te kukoma. Mu organized systems. Kukoma. Mpulida. Mumusite kukoma. Mpulida. Ee, kubaga ne professor, ainacha inzo yigira kukana akato. Chetufu. Akacha ya vula. Eee, akacha onkuwa, ochinyambio cha ula. Eee. Okuiga, tekukoma. Eee. Na yo kusoma. Kusoma kukoma. Kukoma kuphd. Eee. Eee. Kutekede. Eee. PhD yenu. Elimu chi, mechanical engineering. Mechanical engineering na specialization ya health and safety. Kutekede. Eee. Omuntu okusoma. Natuka ku PhD. Nasome bitabo. Natuka ku PhD. Aba isewa. Soko chimpitire mwecho. Aba tambudatia. Ntandikira ku nursery. Ava mu nursery. Natuka mu top. Mpulira. Nava mu top. Natuka mu P7. Mpulira. Enaku zina okuva mu top bagabawo ne degree. Abana bazetika. Nebanyuma. Nebanyuma. Bamutikira. Mpulira. Bwava mu top mu P7 na agenda mu jetuita olevo nava mu S1 paka senior ya kuna nava unaagenda mu elevo miyaka ebiri emirala ebiri emirala senior yokuta musanvu ne yo muka ena e ebiri njagata gata biba 10 na 3 10 na 3 e mpulira kakati navao naagenda kati avudde musanvu ya P7 Esatu ja nasale ejo 10 mpulira gata ko mukaga je 10 ne no mukaga kakati navao na ingira university na soma degree ya myaka 3 obena obe 5 abasome ebi ebi okujanja bya bachelor's ya engineering ya myaka 4 eri ya myaka meka 4 kati ejo 4 mpulira no jisukuba wali Shiba chirungi no malao no ugenda mu field no okola. Nze nakole emyaka 7 nga mazofuna bachelor's. Ni mpasa ni nzala abana ni nkola. Mpulira. Nenzikomao ni nkola masters ya myaka 2. Mpulira. Nzo mukubaso okujikola emakerere mu myaka 2. Mu myaka 2. Jimaliriza. Lwaki go gamba zigo omukwabo. Ndio mukwabo. Temalika mu 2. Temalika. Sicha kusema. Myaka eji ebiri. Ebiri. Abaji kusobodo jikola. Batono. Batono nyo. Olwo jikoze. Unzo bamalira kungalo. Olwo jikoze. Bwenji maliriza. Kati olwo kubanti na ina passion. Okusomesa egwanga lino. Okukulembera mu health and safety. Abantu bamutegeere. Ama company gamutegeere. Abantu balekera ofira ku mirimo. Balekera ofire waka. Ninga nkole PhD. Mpulira. Kakati ila najitaanika mu COVID muno. Ila njiko lila makerere. Hey, mu COVID fetuwa hitu kukuse mayumba. Hey, mu COVID fetuwa hitu kusomero. Fetuwa hitu kukuse mayumba. Hey. Kakati ombalide. Masters. Ne tukutuwa la kemi yake bidi oloye mugezi. Asobode. Okujiku bilida. Mungeri yechiku. Na ugenda ku PhD. PhD no yigira jima lako budeji. PhD yo minimum bakuwe miyake 3. Okubanga oli mugezi nnyo jangu ojimaze mpulira nenze ndaba mingi ora mingi gwe wesomesa mingi anti PhD we wa deliverables noganja kola kino ne kino ne kino mpulira ne bakuwa abasomesa babiri ba supervisors ba professors kakati buba matiza nga bakuta mpulira bo tukiriza bye weya under their guidance mpulira we ya mano gamba nti njakola bwenti ne bwenti singo tukirize bya mobi aha ngoro bakuta no meeting and standards za university mpulira nga bakuta ngo genda tebafayo oba okikolede myaka 10 oba 5 oba 2 bwe wate banako endoza ye kugamba je myaka jine 3 kumatiza ba professors zao olaba na mingi ndaba mingi kubanga ngwe ngambira anti mingi abantu banji bakola PhD kufuna sente abamu bakola PhD kutegeera mpulira abamu bakola PhD kuongereza kumanya kwe baina mu field yeyo kati abakola PhD okufuna sente
abamu baluwawo kubanga ayinza okubanga masters ye elimu renewable energy najja nakola PhD mu materials nga funder aliwo wa materials science ate nga agaba sente nga muwaka sente wachiri nasikisalawo siri wakukyagala nga sente lwa sente mpulira oba lwakufuna lupapula agende ye akivemu atandikireko akole ebirala kati ogenda okwekanga nga alina okutandika bupyaso me materials science asimulemu energy gwaina mpulira naye nze PhD yange elimu health and safety. Njagala nkubuuza ekibuuzo. Eyo nosomye. Ze ndeta bino ebyaffe ebyeno. Walina ategeera ebyeyo. Onambuulira. Twasomanga ng'omuntu akugamba. Oliva Irani. Nonyonyola by'otamanyi. Nja kuba dokita, nja kuvuga ennyonyi, nja kukola biki. Kakati n'otuka okusalawo ku senior six. Abamu twasalirangawo ku ssente mmeka kitaawo z'alina. Ne subject n'amumalako mmeka. Kuganga n'ekyosalawo tokola ki? Tokimanyi. Gw'osalawo otya okukola engineering? Nange nabeerako nga mmwe. Bwe nali mu primary, nali ndoota kuba muddusi. Athlete. Era mama wange ya signinganga nzirukire somero ku district nga ndi mu pifo mpulira tibwe nfira iyo ali responsible gwengo chagadi mpulira era nali mmanyi ngenda kuba muyimbi mpulira nikakati gita nkuba oli serious era wano be mmanyi abanne nkana ndowooza aziza azinonya Abazolo kwengana mukuba gita aziza azinonya mpulira oyo mutia mpulira kakati naye nentuuka mu P6 yao ne ngamba naye ewaffe baali tebaasoma ebiseera ebyo yali yasinga soma ewaffe wa senior 4 ngambiwulira ngambiraba ne ngamba naye bwe nadduka emisinde nzenze kanza jofunamu mpulira naye bwe nasoma nja kuinspiringa abantu bangi naddala mu famire yaffe kubanga ffena tulina obuvunaanyizibwa okuinspiringa our immediate world. Of course your immediate world may be your family abatandikirwako abo basatu naba kukusanyula neighbor oyina okusooka no bano bokka mpulira kakati ne ngamba singa nsoma ekika kyange kijja kufuna inspiration mu kusoma ne ngaka kambeere engineer kakati ne ntandika okusoma ebya serious olo wa engineer obuulidde wa ndi mu P6 okuwulira kuba P6 nsuubira omwana okulaba ku engineer n'akitegeera abawa amagezi ganjawulo namuwulira bukojjo eyo mpulira obukojjo obwange buli mu gava family eri kiruddu buzigaawo mpulira basajja ba amaanyi nnyo wano mu Uganda ne mu Buganda ba injiniya ba amaanyi maama n'atugamba nti mwina baba injiniya mwina baba dokita kati noonyereza ba injiniya ba bika bimeka ab'amasannyalaze ab'ennyonyi ab'emmotoka ab'ebizimbe P6 ne mmanya kati nina ba injiniya ne ngaka kati okuba injiniya oyina kusoma ki oyina kuyita ki nti kubala na science okubala kwali kumbonyaabonya ne nkwesibako ewakati twalina na radio kasoke nkubuuze okubala kwambonyaabonya na kati kukyambonyaabonya nkusubira n'okumbonyaabonya nga nfudde omuntu asobola okwesiba kubala n'akutegeera nze nafunanga zero mu kubala kakati bumpitira abaana be 6 abeebuddo nonga abatudde mu 6 nzijanga bwendi Tuweta ka textbook. Mbabuza mwagala kusoma ki leero. Curve sketching, integration, differential equations, tugende mu statistics na numerical methods, tugende mu mechanics projectile, relative velocity. Kwata wanyango kubala. Mpulira. Gwe ngama twagala kino. Mpulira. Somesa examples 10. Mwe mulete bibuzo bya UNEB ntememu kwemu. Mpulira. Amazima. Kakati nenesi bakubala oku ne science. P7 nenjiita nengenda mu St. Maria Goret Katende manyiye nensomerawo olevu nentuuka mu S1 S2 ng'omuzannyo gutabuse ng'eddalu litabuse
nga nfuna zero mu kubala lwe nkoze nnyo nfuna 10 era gabasekerera bane bangi nnyo bali awo mu Ministry of Finance bali mu Ministry of Works bali mu buli kitongole ekyamaanyi wano bansekerera nga nfuna zero mu kubala mpulira naye n'enzirayo ne ngamba naye najja wano nga nze kola engineering nafuuka engineer ne zero y'okubala eno ningende wa musajja wange bamuyita Dr. Kasedde Hillary ali Makerere wano ne muyitira mu olo ye wa senior faafu na 10 mu kubala mpulira nze ndi we situmfu na zero mpulira nega wedu atukira u senior 4 da basi funa negative na ntabira na nkalira mu nawo ino kuteme namba 10 buli lunako mpulira oluna avao ngo yingira 5 Unavao ngo yingira 10. Unavao ngo yingira syllabus. Nga ntandika kutema namba. Nga ntandika kusula bwiru. Esi two third term. Nafuna china na sebo. Ekikuta kuba engineer. Mpulira. Yagala kuba engineer. Nafuna china na mukubala. Ne report yeyo tuba tuddaye waka sister wange na ngamba kakati gwe ku myaka ejo joliko otandise okufojinga report Wali zokubbe bibuzo otali Nuga max zange zen gwe ulija fura zero aro ofutuko otya ku zero no yingire chinana mbulira era munene mu timu ya bannange yonna betwakolanga na beddalu tewali yakiriza mbulira Nezi je waka mzee ine muwa ripoti teyakiriza tewali masimu gali wo gaserutero nga gakaja zerutero nga tegulika ngo wanika jubaji wanika nga kumusipi kuno aha mbulira mama na agamba tamu ejja tuddayo fembi ombuli eje waigira okufojinga ripoti mbulira ne tuddayo ne bamuga oyo omwana kaliba kati mwesi twao S3 wensalirawo ne ngaka kati ngenda ba mechanical engineer. Saagala civil, saagala electrical, saagala chi. Ne bali impe electrical e Makerere. Mpulira. Ku private oba ku government njagenda mu mechanical. Mpulira. Kati nenzija mu elevo nasomera wano migadde SS. Ebiseera byali Makerere High School eri wano Wandege. Ne nkola PCM economics. Physics, chemistry, mathematics, economics. Nalio mkubane 10 abasinga. Musomereryo. Mpulira. Atenga nalimu naku nyo. Nti S6 isatu ulako mchivina. Chemba denzi lako kupu. Nti chiko stinga chio mwanu kusome vintu yovyo na vyo na. Chimweta kisa kubanga ya zaribwa. Ya zaribwa walu unji. Onzize mumangu. Chiko passion. Stinga passion. Passion. Passion ni bwagazi. Ni bwagazi. Na vamu P6 na njagala bayi engineer. Mpulira. Nenduka mwesi tu nenfuna zero. Nenga ndoto okuba engineer. Mpulira. Nenonya abasinga mu kubala ne science. Nembafuna ne bambulira byoyinokola nembikola. Kakati passion. Mpulira. Nensala wonti bwetali ba mechanical. Siri soma. Bwe ne wengende Makerere. Ne wengenda wa. Ne bampe kitali mechanical. Sikola. Mpulira. Nkutegedde bulungi. Kakati yo ye passion. Satulako mu senior 6. Neka stanna funa sente za registration. Nenzire waka. Mpulira. Nenfuna obutabo, nenfuna abasoma, ne banko chinga, nange nali mugezi nga nteme namba 10 buli lunaku. Ate ne ntandika okutemera abasoma buli lunaku. Mpulira. Abatula mu kibiina, abasasula fees. Mpulira. Era naina mikwano gyange wano Caltech Academy, Old Kampala Mengo, nga bajja mu ghetto yange we nasulanga. Mpulira. Nemba temera. Mpulira. Kakati ne tutu enako ezo twafiirwa bambi ne mukwano gwa Famasco Simon. Abadde engineer we bidieri mu Yunura. Oyo gwe bwe twatemanga fenne namba. Mpulira. Kakati ne nvaawo. Nezije Makerere. Wenzije Makerere nakola mechanical engineering. Kankulinye mukatono wali ku senior 6. Bangamba nti omuntu okusoma senior 6 naajiita. Bwabatalabye musomesa tekisoboka. Balimba. Bwe wensomesa wafuna mmeka. Nafuna points 17. Nga tulinye mu kibiina. School fees tewali. Bwakutula registration.
Noga. Chiwede. Genzi. Nkutegedi. Kumi na msambu. Nengenda nensoma. Mechanical engineering. Era mukirasi eyo. Twali. Abana nga 15. Abavudde masomero ag'enjawulo. Nzenzeka. Eyesanga mu faculty ya engineering. E Makerere. Abana bajja bameka 15 betwali mu senior 6. Nzenze ke yesanga mu faculty ya engineering. Gwa tukayo. Nzeka. Abalala balagawa. Abasinga bagende mu statistics, economics, bicom. Abakola mege batuna abagenda mu medical school oba babiri oba omu. Ah. Gwe no yingira. Nze ne nyingira. Nga ngoba kiri. Ate bampa private. Mpulira. Na ye okufuna private yeyo mama wange ebiseera ebyo yalina ebizibu bingi nnyo nga tasobola na kumpeerera nanga agenda osoma ekkoosi yonna gy'oyagala tujja kunoonya nensaba mechanical engineering era kyebanene okubuuza nti omuntu eyataataaganyizibwa school fees mu senior 6 omutima ogujjawa ogugandika ngende mu university nsabe n'ekifo neemakerere bangobako oli serious ne bangoba kubanga semester ya soka nakola olupapula lumu. Eyo kubiri nenkola empapula 5. Nga toyagala zikola nga kyekyo. Nga zonna ziyingidde leeti nga ziyiseeko kumpi essaawa. Nga siina ssente. Mpulira. N'eyo kusatu nenkola empapula 4. Kati nenfuna CGPA less than 2 for 3 consecutive semesters. Baba bakugoba kuba wali mu first semester na inawo 0. Mpulira. Baba obanga ataliwo ne bango ba gwe bango ba ne mpandika ne ngabango bye mu bucyamu ne bagate tugoba muntu nga tetwebuzza ne kubaloya baffe ne mbagamba bango bye mu bucyamu ne banziriramu gwe banziriramu ne nsoma ari katonda nanyamba nampa sente bwampa sente saddamu kufuna buzibu wali obuzibu obwata kuingizanga kibina okutusalete bwali bwa sente nga teziriwo nkuulira nga teziriwo Makerere ebigezo babikuuma na mundu kituufu bwoba tosasudde toyingira abakuyingiza wali baba babutida bwoba tosasudde nga toyina biwandiiko byonna biraga bitambuliso toyingira mpulira kakati okusoma kuba kukulemye ekigezo olaba omuntu akiyingira n'akimalamu essaawa 3 n'akigwa kalate gwe bw'okiyingira nga kiyiseeko essaawa obwedda kiika 3 oba nabuvumuki obukiyita nayenze navumiriya n'engamba nyina kuba mechanical engineer ate nina okusoma course eno n'enjimala kakati olwo bakuzizza wali ne CGP is it CGPA CGP? CGPA. CGPA. Cumulative grade point average. Average. Yali teweze. Yali teweze. Watandikira wali wadambu pia. Nagenda mwaka gwa kusatu. Nenkola first semester. Nensike mpapula zino. Eza first year first semester. Neweri mu third year nenkola yontono. Kubanga oyina gye bayita minimum. Maximum graduation load. Oba maximum load gy'olina okukaalinga mu semester. Oba ziba credit units nga 28 n'ensalako ezimu mu third year n'ensika ziri n'enkola n'opambana n'engenda mu second semester n'enkola ziri n'enkola eza third year zonna n'enkola n'eriteeke gye nnali nfunye emabega n'engenda mu fourth year abalaba video eno zamutandika okutegeera lwaki ndeese omwami ono olwedde atanategeera yakitegedde aba akitegedde pasita wange omugenzi yiga awo yakubisanga abantu engalo nti akitegedde wanika engalo kuba engalo mubaba engalo ez'amaanyi omusumba bugingo wagambira kubira mukama engalo ez'amaanyi abantu batandise okutegeera lwaki saabanjudde lwaki ozze kati batandise okukifuna exactly. Embeera gy'oyiseemu nange ng'akwata vidiyo njagalo giwulire newankubadde ndi eno naye kankubuuze onyigiriziddwa ebyo byonna byonna oyingidde mu Makerere passion eri ewangira ali ekyakulimu nnyo oba ali okola bukozi nnyo nga ne bwonzimba ekisenge ky'enkokoto mu maaso mpulira nkiyitamu bw'oba olemesa okuba yinginiya nkiyitamu
Chichi walio suchichi walio ya gala mwenyo. Manyi galigo wangambi ya gava mugava. Elimu wa gava. Elimu wa gava. Nganange nja. Nze nali nja gala nze mba ansoko kufuna diguri. Mulu nyiri liye wafe. Ila nze nasoko. Na yeze si diguri bu diguri. Ulinga ya gali zaba nozo. Najinja mutanuru. Najinja mutanuru. Ulinga ya gali zaba nozo na. Ozisome. Kakati mkulu semudu. Njagala ntegeere. Omanyi mugwanga muno abantu basoma. Abantu basoma. Ne bafuna zi diguri. Nabuke namalo emyezi mukanga tachajuka naji yagite. Ne bifananyi bya graduation ebiri mu diro byasigala kulabo abagenyi. Bagenyi. Olwobo osoma wano. Waliyo subira kufuna wo mulimo. Tewali. Abasinga basoma afuna omulimo. Tewali. Waliyo somira kyati kati. Inze ndi muganda. Fabasa abaganda tetukozesebwa. Kulira. Tuyekolira. Mwagala nnye kyamwe. Twagala kuyekolira. Ekiyinza okutwala omuganda okukozesebwa. Ayinza kubanga anoonya bukugu experience kumanya singa njagala kwetandikirawo kampuni. Njagala kuyekolirawo omulimo gwange. Kikola ntya. Naye tayinza kusoma. Ng'anoonya mulimo. Era abantu bangi nnyo abasoma okunoonya omulimo. Bamaliridde bali disappointed. Kuba kati wano tewali mirimu. Abavubuka bangi tebalina mirimu. Naye abasoma okufuna amagezi okwekolera, okwekozesa, be balinawo. Era tebawankawanka. Abeekozesa balina. Olina waba alina mudaala. Nga gwa chapati. Nga nnyuka n'omutwalo. Asinga gwe omusomesa alinda akakadde emyezi ena. N'olinda ne NSSF ng'ofudde. Bw'asonda emitwalo gy'asa. N'agula poloti ye. Mu myaka ebiri ng'egeininga valyu ng'agitunda ng'ate akola edduuka. Ng'ava awo ng'agula booda. Ng'ava awo ng'agula emmotoka. So nze nnali sinoonya mulimu. Naye nnali noonya amagezi. Nkole ebyo bye nzikiririza. Ntrainings ba managers ba makampuni mangi nnyo. Ntrainings abakozi ba makampuni. Ntrainings abaana. Oba training am safety. Mu safety. Mpulira. Yeka. Environment. Ne health. Endwadde zibafunira ku mirimo. Obubenje bafunira ku mirimo. N'ebintu bye bakola ku mirimo. Impact gye biyina ku environment. Mpulira. Kati tu training abakozi ab'enjawulo amakampuni. Osobola tukubira essimu ze mulaba eziyita wansi awo ne tujja ne tukutraining. N'abakozi bo babali 10 oba bali 5 tulina training mechanisms ze tukozesa. Kiki ebu training abantu awo? Tuba traininga okukozesa personal protective equipment. PPE. PPE. Ejo nakikutte. Tuba traininga okwa identifying ebintu ebiyinza okubaviirako obubenje. Okubimanya hazard identification and control. Mpulira. N'omanya nti omuntu oyo ekintu ekyo emmotoka eyo eyinza okunzita. Mpulira. Eyinza okundeeta obuvune. Kankole bwenti. Tu traininga okuinvestigating obubenje bwavudde ku ki. Tu traininga che tuita safety accountability and consequences. Nti obuli mukozi mu kampuni yeyo abeera atya accountable to health and safety. Era bwa atabeera accountable consequences ziriwa. Buli ayingidde mu kizimbe wakolera. Avunaanwa kyenkanyi. Kyenkanyizwa bwa kyenkanyi. Kubaawo kubeera safe. Safety si buvunaanyizibwa bwa safety manager. Mpulira. It is everyone's responsibility. It is a collective responsibility. Mpulira. Then ne tu training abakozi kuze tuita employee involvement programs. Tigwengo omukozi obeera otya involved mu programs awo ku mulimo ezikwata ku health and safety. Ontegeera? Tukutegeera. Ne tu training abakozi mu ze tuita safety beyond work zones programs. Nti safety bwoba ovudde wano ku mulimo nga safety management system ya kampuni yote kyakuinako buvunaanyizibwa. Obeera otya safe ng'ofulumye gate. N'ebirala n'ebirala. Kakati eyo training tujikola, eyo service tujiina.
ate emabegawo omukozi ne bwabeera omu ne bwabeera muntu omu gwe kanka kapita oba kitange tamale mirundi oba muto wange junior mutuuza ne mu training ennaku ssatu ngaali omu yekka gwe nina mu session kubanga mmanyi nti ajja kuvaawo agenda afuuke safety manager wa kampuni erimu abakozi lukumi abafa buli lunaku akyuse endowooza zaabwe bw'omutraininga omugamba bugimbigenda bakuwa omulimo alagayo ki ennaku z'emirimu gya mpapula n'otafuna lupapula ate kaakati okusinziira ku demand n'awareness gye tutaddewo ojja kwekala nti ku buli mirimu kkumi egirangibwa naddala mu engineering ne science at least munaana gyetaaga health and safety training and certification amakampuni ago agakola construction projects ebitongole ebisinga tubi trainings tubi influencings tebakuwa mulimu ng'abakozi bo bonna tebali trained and certified tewali World Bank project gy'okola nga tolina ako safety consultant kakati eyo service tugikola service endala gye tuyina ya workplace inspection and audit inspection and audit tuyina tools ze tuzidevelopinze ngaba engineers oba ba experts mu field yenu tujja ne tu auditinga ne tumanya systems zoyina in place wafuna obubenje bumeka myaka etaano umeka obwali investigated bamekabe wa compensatinga abakozi obagulira PPE oyina safety manager oyina core office oyina safety budget ne tulaba performance gap tweyo tuji ratinga kwa 100% bwoba oli biro oba 100 tumanya recommendations ezokuwa era ne tukuyamba okutandikawo department eyo bwoba tojirina ali obulungi abeera ku percentage ki amakampuni ag'enjawulo gayina percentage ezaabwe kati nga Total E&P eyina license okusima amafuta wano eyina ba safety managers basatu nga bali trained by me kampuni eyo abasima amafuta training bagijjawo wange abamu baali ba classmates bange naye nga nze naba training kakati bo percentage yaabwe eri 75% bo bajja ne baku auditinga bw'oba oyagala kuba service provider waabwe oba oyina service oba product gy'oyagala obbaguza bajja ne bakusindikira ba auditors baabwe ba safety engineers baabwe ne baku auditinga ne tools zaabwe bw'otaweza 75% tosobola kubeera listed amongst their suppliers njagala kubuuza wano mu Uganda mulimu amakampuni mulimu ebibanda mulimu ebizimbe by'amabaati ebikolebwamu ebintu eby'enjawulo service zino tebaza oba tebazimanyi oba tebakola ki safety ebintu bino byoyogera kampuni bigiganyula ki what's the importance of having these things in a company what was it tuyita primary roles oba primary benefits of having a health and safety department that is effective esooka health and safety ono ayamba akushoninga abakozi ku bubenje ne injuries nti bw'oba oyina department yeno osobola okukuuma abakozi bo oba lukumi oba bameka ne batafunayo kabenje yadde n'omu okumalako omwaka gwonna era kampuni eza observing a health and safety zibeera ne goal ultimate safety goal ya zero incidents throughout the year nti bamalako omwaka nga tebafunyeyo mukozi afunye kabenje kavudde ku mulimo gwakolera mu kifo kyabwe ye kubye ngalo n'ennyondo mpulira yakutuddwako mukono kyogereko nga we mankonkono omusumali gwe kubba emirundi etaano nga tekunayingira anti olwokuba toli mu training oyinza okukozesa ennyondo ennene okuba akasumaali akatini n'okozesa ennyondo entini okuba omusumaali omunene kaakati department yeno ekushoninga abakozi okubeera obutabeera demotivated nti omukozi bw'aba ng'ali trained ng'alina personal protective equipment nga yabadde mu safety meeting aba n'obwagazi obukola omulimu ogwo ogumusasuza naye bw'alaba munne wali ng'ekyuma kimutemyeko engalo aggwamu amaanyi agakola kuba olumu ayinza olowooza yaddako bw'alaba bw'alaba kitonsa ng'ekyuma kyamuliddeko omukono taliddamu kukola naye aggwamu amaanyi agakola era singa amakampuni gabeera honest ne data waago
singa omukozi atemebwako omukono mu January nga lumu January nga asatu production yaabwe oba productivity inzo okukaba 30% mpulira kakati yabadde akimanyi nga manyi kikozesa oba ye w'omutima omugumu mpulira yali highly trained ate bayinawo yekka yatandiso training abanne kati afudde mpulira kakati ezo ze primary roles kati secondary roles oba benefits chiyamba amakampuni gano okuba ne constant productivity okitegeera oba okumaintaininga productivity yaabwe productivity is a number of units ezibeera produced per day per week per month nti olunaku bwe muba ku kizimbe nga mugenda zimba kosi 10 mixer ne yononeka ne taba akozi batano site yeyo ne bajiggala okumala omwezi mulamba you've lost productivity of 10 courses times 30 days of course rujukira ebizimbe bino bibaako ne deadlines projects zonna ziba ne deadline kakati bwe bakuggala nti omwezi mulamba banoonyereze bakole ebiki ogye omusango ku polisi n'ebirala ogenda okwekanga nga ate oyingidde penalties za miliyoni nga 3 bano kuwesa engasi okusobola okuggulawo oddemu kakati oluzinze productivity ye client wamuga ingenda kuwa ekizimbe kyo nga kiwedde mwaka gumu kakati ofiiriddwako omwezi mpulira ensonga eyokusatu oba benefit eyokusubiri oba muzine ziri secondary ye profitability nti kampuni singa eba ne department yeno abakozi eba training eba wa safety meetings eba wa PPE eba wa refresher trainings ba n'ebintu bwe bityo profitability yeyongera buli lunaku oyongera okuyingiza akasente kubanga omukozi omusinga ekyuma kimutemaka enga emukono oba okugulu oba naafa ogenda omumaliriza okumuziika okukompensatinga family okujjayo omusango ku police okusasula penalties za client ng'ofiiriddwa miliyoni 6 oba akawumbi ng'ofiiriddwa amagoba gonna kampuni ge yali ekoze mu myaka 10 ng'ofiiriddwa ne sente ziri mu contract ekyo bwe bakutte kizimbe mpulira ng'ate ne project kwafiiriddwa obadde oyinako amagoba ga bukadde 10 ontegeera mpulira kakati omugaso ogw'okusatu ye competitiveness competitiveness ye image oba reputation ekifaananyi ekitiibwa omugundu gwa kampuni yo enkolagana ya kampuni yo ne ba customer ne ba supplier n'ama kampuni ag'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo nti singa nzija ku site yo ng'abakozi bibiri bali mu safety meetings bambadde full PPE bakwogerako birungi oba wabye beetaaga okubeera obulungi n'omwana azaalibwa omukozi wo agamba bwe ndikula njagala kukolera kampuni ya daddy eyo ye image ye competitiveness kyovola nti e Bungereza omwana azaalibwa n'agamba bwe ndikula njagala sambira Liverpool kituufu naffe wano n'osanganga naawe ozadde abaana n'abaana bo ng'oyagala bawagira Arsenal eyo ye image olw'okuba bazimba ekintu kyabwe era bwe weetegereza emipiira egyo egya Bungereza omupiira gumu gubaako ba safety stewards 3000 kubanga mu UK etteeka ligamba nti buli bakozi 20 balina okuba ne safety representative bulijjo tubalabaga simanyi mugaso gwabwe waliwo ababeera ku bisaawe nabambadde nga bw'oyambadde bwe n'amala eddakiika 9 nga tatunuddeeko ku kisaawe nga newe mukuba mutyendu atunuulidde bano abantu be 2 abali mu karekitango kebamuwadde bwe tufuna free kick basanyuka batya bwe tuteeba tebeenyiga ebigambo ebyo nebitegeera wamma abasajja bano babeera ku mipiira nebakolaki omuntu newakanyuga kacupa n'olabira ddala nga nsonga nkulu nnyo era omupiira guyimirira oli gwe bawadde 2 gwe bali bwe kaba nkavudde wuwe mulimo gwe nkutegedde kakati ezo ze benefits ez'okuba ne health and safety department naye katika nkubuuze ekigambo kampuni mu Uganda kyulika nga kineneko waliwo abalina bizinensi bwabwe obutono ng'omuntu katini naye atiisa alina okukabeeramu ng'ali seefu omuntu alina ekibanda kye ekyamanda mulimu ensawo 5 yakola atya abantu abo bonna balina okuyiga era beetaaga ne bajja ne bafuna trainings ezo beetaaga ne batwita ne tubakolera workplace inspection and audit ne tubabuulira bye beetaaga naye
kobese kinomu ngo inaka welding workshop yeyo keyo wetaga health and safety wetaga okumanya ekyokkola wetaga personal protective equipment wetaga okumanya byoyinzo feelings kwanga toyina bintu bino era nansa nawe ondoze emyaka nga ebiri emabega omusajja alina welding workshop nene nga alinawo enzigi n'amadirisa biringa mu bukadde nga bisatu na ye yali tayambadde just safety boot ali muniigiina n'alinnya ku three phase wire musike seconds nga asatu yali afuuse vu mpulira era bw'oyitawo kati tosobola na kulowooza nti waali waddewo ne welding workshop mpulira so buli omu abyetaaga n'omukozi ali ewaka bw'omala owuliriza program eno ddayo omusomese naye omugambe omugambe kimukwatako naye njagala kumanya esebo kampuni omuntu nga atandikawo manya okutandika ekintu mu Uganda si kintu kya ebintu bino byoyogerako yali bikoze ddi alina kutandika nabyo alina kusooka kufuuka w'amaanyi n'abeera nabyo when should someone really start to get okulaba nga bino byetaagiza health and safety ono buli kampuni buli workplace eina kutandika naye at inception runa kuwagulawo wagulawo aina okulowooza ku safety kitegeeza aina kuba yabikola tanagulawo exactly era safety atandikira mu design mpulira bwokola design y'ekizimbe nga materials zo abazimbize bagenda okukozesa tewatunuulidde safety parameters zaazo ekizimbe kijja kugwanga tekinnaba kutuuka na waggulu mpulira ontegeera so in fact amateeka gagamba nti abakozi 15 mu mawanga hatugeze gali agakuze 15 kasitoba ne company nga abakozi muina 15 muina okuba ne safety and health department muina okuba ne health and safety representative kati bine bisawe nga mu UK bantu 20 balina oba ne representative naye wane Uganda tuina na ama company againa abakozi 15 nga tegaina safety representative no atenga gandi badde ne safety committee ya bantu nga 3 tukitwale nti kubuli bakozi 5 Uganda olwokuba tukyali bubi bali badde ne representative waabwe kakati wano osanga kampuni eina abakozi 15 tebalina n'omu kati egy'emirimu 3 giba gifudde ate nga ntudaaga nti tetulina mirimu kati ffe abasomye oba abayigirize kitange tabala emirundi asiiba atulangira wano nti baprofesa b'e Makerere tebayambye eggwanga lino kituufu abantu bangi abayigirize tebayambye bannayuganda sina kujereka bugezi waliwo abavuna gamba bakola kye mutuufu nnyo era wano tamala emirundi oyo kitange yasinze okusomesa abantu mu Uganda yeyeka oyita eyo nga n'ababoodabooda ku buli stage bataddeko tamala emirundi kituufu bwe yabeeranga ku top radio yaawo saawa 12 paka saawa 2 nga Uganda yonna top wetuuka kitaffe yaliko kituufu kaakati akoze omulimu mungi nnyo ogw'okusensitayizinga naye naffe nange nvuddeyo nze siri profesa sisomesa Makerere ndi lecturer mu universities ez'enjawulo naye nange nvuddeyo mbeeka ettaffaali lyenteekako ku buli muntu nsomeseza universities nyingi nnyo ate oba e Makerere nsomeseza omulanga gwa mirundi waguwulidde abakitaffe abo ba mirundi ba junior ba Haji Nadduli ba Lutamaguzi honorable Lutamaguzi ba His Excellence Bobby Wine be bayambye okulaba nti societies zeeyongera okumanya okutegeera abantu ne bazibuka amaaso abantu ne bamanya ekyokkola abantu ne beerwanako tubadde tubulamu mwe abalina ebiwandiiko byemwafiirira nemuteeka amazzi mu bbaafu omuntu n'omubuulira ekintu agaba omusajja teyakisoma busomi naye akitegeerera weetuli mpulira era nze tugenda kukola obubenje buno endwadde n'obubenje bw'oku mirimu mu buli kampuni mu buli sekita gwe w'olowooza w'oli kubanze ekyantwala eyo nenkola kampuni nenkolera mu kampuni nga 6 nali nnoonya bumanyirivu kati bwe mba njogera ne site engineer wa Roko oba nkuli njogera n'akulira ekisaawe ky'entebe eky'ennyonyi manyi bye njogera ontegeera era manyi n'ebizibu by'ayina njagala kubuuza esebo Inasef Consulting Limited kampuni zammwe we muli abaasoma era
zestablishes njia kuleta mukatoni. Tulaba nyi abachina wano. Ngabe bakola. Mwe abasomye bintu bino. Mukolira wa. Kubanga ojanola bulugudo. Muchina ya lokulira abalala beti kamusenyu. No sanga kizimbe muwalabu ya chiriko. No sanga chi no sanga chi. Service gwanga litirina zitegera temunnabaziba bulira temuli iyo obatu mwe mutagala mirimo gino. Njia kudayo kucha awareness and enforcement gap. Abantu bangi nnyo tebamanyi bintu bino. Kankuwe chokula virako. Bogende Makerere. Buchanga Makerere ebaawo. Bakosi za engineering zonna. Tewali engineer yali afulumiziddwa Makerere. Nga ina course unit jasomye ku occupational health and safety. Ebanga lyonna. Na uli yako National Planning Authority yo, nti yagala kufula health and safety as a course unit in every course in academia. Oba okola diploma, oba certificate. Health and safety. Ka course, nga bola communication skills gwe twasoma. Kakati na ye bichalemi. Na ye emyaka ng'ebiri emabega. Twegata ne ba professor Makerere yo, ne ba stakeholders mu industry. Course ino ne tujifula course unit. Mu mechanical engineering e Makerere. Nende je university yo, na jiteka yo as a course unit. Kakati eryo lyeddala kuka kwe twakatambula. Na yenga awareness ne enforcement. Ate ddala lyamwe eyo, mpulira. Energy yo kukiteekawo. Ebadde yammwe. Ebadde ko backing ya state. Ebadde ko backing ya higher decision making tables. Mpulira. Okujjako ekinsanyudde nti technical colleges zino zo zikimplementing. Mpulira. Bwogende Mbale, Kichwamba, health and safety is a course unit mu semester mu ne mu semester endala. Mpulira. Naye kakati emirimu kino ky'ombuuzizza olwa awareness gap eyo nti ne minister n'akulira oba UNURA oba KCCA bino teyabisomaako tategeera mugaso gwabyo alabange bitagasa ne manager wa kampuni ne site manager w'ekizimbe eky'emyaka etaano tabimanyi agambe tafaliri wano kadiri ku mukozi ochali butereve ku TMO 9 television tubebaza nnyo tukongodde omwaka guli nga tubaweereza tukutte omwaka omulala nga tubaweereza tugenda kubebazanya akaseera konna ke mutuwagidde naye buli kaseera tuongera okulinnyisa ku mutindo gwa production kakati omwami ono mukulu Semuddu aliwa nakutunyonyola abekika ky'enkima tutandise bakwatibwamu tuli bagezi ku nsaalwa ntife abekinyomo naffe tugenda kugamba abaana baffe olutalo lujjawo wakati w'enkima si lwa mmundu abaana bagende basome kale onjagaza okusoma mu mbeera eyo bawase mu nkima tujja kuwaseeri twagalanga ffe mwe mujjeno okufumbirwayo tusobole okubanga mutusanze n'ebitabo naye njagala ekintu ekyo kikiza ne kinnuma nnyo nzija n'osanga ku luguudo azimbye kampuni mu China ali munnammanve mu China ali ku luguudo mu China azimbye ekizimbe ekisinza obuwanvu mu Uganda mu China n'anaatera okuzimba ennyumba ye ey'amaka alowooza kwegamba projekiti zonna ezirimu ebintu zali gaziza ku mirimu nga zonna zirimu bali ndowooza mmwe abasomye ebintu bino temusobodde kwewu kuvaayo bintu bino kulaga nti service muzisobola oba temusobodde kumatiza nti obukugumu bulina bazibawo kiki ekituufu ekiri mu industry nekibalemesezza mmwe abaffe okubanga mmwe mutuyamba okutukolera ekisooka awareness bwe watabaawo awareness abantu batategeera ne batategeera nti ebintu bino bikulu buli investor alina okuba nabyo buli mukozi alina okuba nabyo buli mukozesa alina okuba nabyo tewabeerawo enforcement tewabeerawo kuteeka mu nkola kakati awareness ffe we tubadde tulemereddwa oba ba stakeholders abaliwo we balemereddwa bwe wabaawo awareness gwe kanka kaali ku luguudo oba akola mu factory ya Walaje n'omanyi olina okufuna training olina okufuna PPE olina okuba ne mu safety meeting n'ebirala ojja kubisaba employer kakati ekisooka kyekyo awareness ne enforcement bino ebirala birimu we tuyita political mathematics ffe tuyinza obutamusobola
nti buli kampuni ibuli mu lugudo olukolebwa mu China buli kizimbe chikolebwa mu China awalwo political mathematics fere tumusobola bulungi olusa abakuba eh ne abalemesa kuyita aha na yenze wenjo okusimbe sira ye kampuni yene yo mu China eze obe yo mu yindi nge ina abakozi 10 nga yali badde ne ba safety representatives 30 nga bonna banna Uganda nge basasula omusaala yao kambuzewe kibuzo esebo omuntu okuba ne department yenu yetaka kuba na muna bantu bameka 15 ekitini ennyo 15 eh wetaka kuba na bakozi bameka okuba nko na ba safety 15 eh anti katibala kati ku Uganda level kwetuli tuchitwale tuli bakozi ya 5 babereko no wa safety okay. Kakati wobo ina abakozi bitano, weta agaba safety, 20. Mpulida. Wobo ina lukumi, weta aga 40. Jetuita Health and Safety Committee. Okay, katugene maso. Kakati abakozi abo, wobasa sule misala, ni wobo waka kadekamu, wobabu bili. Basa sulo musolo. Mpulida. Bala bili la familia zaabwe. Ontegeira. Erieri ya batunda PPE, Personal Protective Equipment. Abachala abali yeyo mchiyembe. Abali yeyo uwe wachiseka mwino. Baba bafune emirimo. Kakati emirimo tufirwa jiriana. Omuhindi obo mchaina na akwato buumbi na abuze wabwe. Buli mwezi. Mpulida. Nenga ati alibadai waba na Uganda 40 emirimo ate na abakozi bali ebitano obolu 10 ne beyagalira mirimo ejo ne baba balamu ne bakolere banga dene kakati ebyo byonna ne tubifiirwa ontegeera kakati tufiirwa emirimo egisoba mu kitundu kya kakadde ate ne government yenu olaba anti president atandika wa mafactory gano lunakwa gulawo Nesi ingadayo na amanya factory jia gula we miyake vili ye mabega. Bamekaa baka farmu. Mpulida. Ainzo okutia. Ntokubala ya jigula huu. Hey. Kozi bamekaa bafude. Tuwebabalika. Mpulida. Bwadayo na abala abakozi abafiira mu makampuni yago agaba China. Mpulida baita my Chinese. Na abala abakozi abafiira yo. Ainzo okwewunya. Mpulida. Nina abakozi benali nkola nabo. Bakola projects nene bali kubujaga aliyo bali uwa ne tuka yola be health and safety gundi department we omusajja akola wano olo benda bulusi kubizimbe omusajja akirininga ndabirwamu ali ku ndabirwamu asimbe ninga kayumba nenga taina ya the safety harness nga yamba ninga omusajja bwa wanuka awo aina insurance amanyinti bwa wanuka awo company yetenza muwa ya de 10 mbulira okumukujja ko kulabirira obulabirize ebyokuziika mbulira ontegeza kwata million 2 nibazi wa funeral service ngo lwagenze nga kiwedde mbulira nga akwata enguzi ya million 10 nga ajitwala ku police nga jayo omusango mbulira kati tufunywe bizibu bya amanyi nnyo kati tuina corruption tuina tribalism tuina nepotism amakampuni gafune emirimo olwa politics gwetuyinza kumalawo na ye regulatory authorities enforcement agencies by enforcing ebintu bino babiteke mu nkola batekewe embera nti bino okuba kuba tetufiirwa bufiirwa mirimo nti omuyindi atadde wali factory ya abakozi 10 yali twali tonzeemu emirimu 15 ja safety obaana na ye tufiirwa n'abakozi abo bakozesa mpulira ono akolawo mwaka gumu n'avaawo myaka 2 n'afa ono nakola nalekere gwange ekizibu ky'abaana tawa musolo abaana bajina okujjanjabwa n'ebirala so tufiirwa nnyo ng'eggwanga waliwo abantu abamu makampuni be nawulira ng'omubuuza balina akagambo ke bakozesa sikategeera bulungi ebya safety bino nga balina oluzungu lwe bateekamu babiyita batya OSHA OSHA nga mubuuza ako nti gwe kampuni yeyammwe ekoleetya aga weyavu biki biki bino obugambo obwo butegeeza ki obugambo obwo kwegamba tuziyite acronyms abbreviations eza occupational health and safety eyo o etegeeza occupation ku mulimo ne bw'oba mu office weetaaga health and safety training gwe mulimo gwawo kubanga abakozi bali mu office eyo bafa olw'okutuula ku ntebe ezitali zitatuuse na mutindo kituufu batuula essaawa ne basussa mu ssaawa z'alina okutuula omugongo ne guba mulamu kituufu abakola mu kompyuta eyo mu ewaago ku mutaasa balwadde bonna emigongo
Kakati o etegeza occupation kumulima awo woli safety yo esi etegeza obubenje bwofunira ku mirimo mpulira nade nkoze seddala neriserera nade nditadde obubi nengwa nemenye omugongo spinal cord ne kutuka nabadde nsitu nyambadde safety boot erimu ekituli neninya ku three phase wire nigambalula gana ge yafudde nabadde ngrindinga edirisa lye tumaze okwokya disk nebukamu nensala amaaso twabadde ne swabo neyo mukola ku mupira namba lumya labako omusajja yali apika mupira rimu eno wali wakabira ku nekabuka mulekamukaba naye bukamu te wawa mpulira kakati obo bwe bubenje bwo ku mirimo mpulira kakati echeyo abagamba osh och o echeyo okumalayo osh etegeze ndwadde ze tufunira ku mirimo nga singo badde tokola mulimo ogwo wali badde tokwala mulwadde obo mpulira kati ntunulira abasiika abaganda bange yabasiika chapati abasiika ekikomando n'ekininja sawa abiri munyali ku muliro yatandise okusiika chapati sawa abiri azivaako munana gwa kiro kituufu mu myezi mukaago ba mwaka gumu ngaali impotent ngala kyakola omukyala n'atandika mulangira tomalaako biki biki ne bayombere ekyo amakane gafa mpulira kakati tuyina ministry ya gender tuine ya ethics and integrity tuine ya chi ezo naba ina kuba ba stakeholders mu bintu bino mtabani wa mole na matovu mirundi zefta amale mirundi esebo yangamba ko nti waliwo basajja bana abakola ku motoka ebyakasasiro mu Kampala abo te wali ayinza kuwangala kusukka myaka 3 nga naye kesisi weri babira ku motoka bya if we had gone to kesisi and to ask them to account obo kututunamu yabakoze mwako zisa mu biri nga authority bagire yakasasiro bali ruda wa mpulira ne kesisi e department yeno tejina Oli siria teshobola ko authority number tejirina atoba juzi wali murka ya kesi ya kutukamu ebitundu bibiri kinone kiddeno kinone kiddeno ngetwala kasasiro mu kitezi mpulira kakati department kesi ebwe ina department yeyo omuvuzi w'ekimotoka ekyo w'emotoka eyo asobola ayina okuba defensive trained defensive driving trained buli mwaka era omukozi ali trained ku eyo level ezo tuziyita work specialized trainings tasobola kuvuga moto ko itali serviced tasobola kuvuga moto ka mvundu bwetyo kubanga obulamu bwe okitegeera alisti the center azireka azireka mpulira era kakati nzenga ku bukugu bwennyina toyinza kunka kasanti KCCA na department ye mpulira era nayogerako nnyo ne mukyala Jennifer Musio yonga akyaliwo ne muwandiikira ne tumitinga ne twogera kinone kiri era bakyusaamu ku bintu bingi naddala mu contracts ze bawa abantu bano na ye enforcement ekyabulamu teka mu nkola awe anesi ebulira mu ddala abantu okutegeera exactly wachi bakyeta aha mpulira kati era abaana aba batambulira ku bimotoka bya kasasiro singo batuuza mu safety training yenu n'omubuulira ebizibu byagenda okufuna n'abya relatinga n'ebyo byayina wenki omulimu taddayo njagala okutegeeza abalaba video tugenda okufuukuula n'okutegeera lwaki toyina kufa ng'okolera mu kitongole oba department za government wali banafa abali mu majje n'omusanga ali mu riot si bwakanyuga akakebe bano bakaza bwakoaching emundu mu bantu kama we yakusomesa ngani webu gwo soso kolerawo ekyewunyisa kati eyo nayo na areas buryo nacho okola which is you call an occupation you need to be umulimo. You need to be health wise nyabaganda abasirikali eyo nyinzo obutakutwala yini nengira nemba itamu kuba baganda ba nabo bantu n'omusanga wansi w'omuti wasula wansawo asula n'ekyuma waliwo abamu bangamba mama wange yangamba ko kojango abasinga tulibadde mu lunyiriri olwa service y'obusirikale nati ngoyagala okebera omusirikale mukebere wano wagwana kusibegabega abawo n'olukoba lwati lwabutida newebuuza lubamuzaala nago ebyo nabigwa mu health and safety I see kubanga osobola oweeka emundu eyo bwogattako n'entuula gy'otuula mu mwaka gumu n'ofuna ekizibu ky'omugongo
babira kabangali benegiri jibabuka kiyo jibabukako mpulira tuziita cumulative musculoskeletal disorders mpulira irane bana abatulire sawe nyingi zibalwala mpulira nano nya buli mukugu wo mugongo nata mufuna amujanjava nange nati lo munonyo omufunye okitegeera mpulira kakati ka e kali akali mu oshe ye environment I see nti buli kampuni wano generating a waste buli mulimo gwe tukola ku generating a waste kanawe o generating a waste amanda ga kamera yo enkobezo biki and disposing a jetu mu disposing a mu waste yo segregating a jetu mu segregating a mu aina ebizibu byatuletedde ku butonde bw'ensi n'empewo eno gye tussa kyovola kati usanga abaana ba myaka 2 3 aina pressure aina sukari aina kansa aba boda boda ekiri eyo kansa gwe bafo wa maugwe tekyogerekekako era tujja bakolera wano program of course ontegeera kakati environment yeyo buli mulimo waliwo wano company eriranye Lake Victoria yawe munyonyo Weyali tenagulao, ngabakozi hao baku watawe ensumachi. Yatadea katimbe kilo kumachia ensumachi za kuata. Mpulida. Tabala. Na yewe ya gulao, emikutu jona, ejaka zambi, ejaka sasiroge, bajamu, wote rieyo. Baji tunuza wali. Mpulida. Nebo wote kao butimbo omwezi mulamba, toni za kuata hao ya dechikere. Zaduka. Kakati that is an impact to the ecosystem. I see. Chia affecting empo jetusa, chitulete da mataba, kakati guomuli miari yeri, evukoma simbio jagantie vivya health and safety, viku watakubali abako la mafaktori. Chitufu. Abasika chapa. Abama company. Nena ujafa mataba. Ontege ili. Kauli ya jenye anja ya sembila. Hey. Juli yati ya sembila. Aha. Zaini yukubia selfie nga ajirambula. Nga ajirambula. Mpulida. Global warming. Temperature ziri nyabuli kasera. Olwela lulu na abachai na katibaruli mamumu chere. Kampuni zizimbi wa nobuli wetland. Of course. Baku gamba unkukugu zao na yo zimba chiro. Mpulida. Mugendo kuchanga. Waisa walimu rubiji waliwechi zimbi. Jitufu. Nega tuina nema. Nega tuina nema. Yetaka jebali yeo bagireyo kebanyigewa amaziga sengu mpulira kakati ebintu ebyo byonna be impacting our environment ate environment gwenange mwetuwangali n'abantu baffe mu kyalo newa kakati yeyo oshne oshe njagala tumalize kintu kya fechine kisoka era ngwebaziza lead consultant owa Inasif Consulting Company Limited okubanga mutuyambye ogenda kutuyamba kinene nnyo nkulina musubiri ki lingi nnyo eno fenne nje tukolera ku online zibunyo okubana omuntu esubi mu muntu ogamba nenchanja kunonyo omuchi enjano nyo mulala nenchanja ebi bintu bino betuogerako nange onyambi okulaba anti waliwo gap nene omukutu guno okugatetta fa abantu abakola ki ababitegeera let's have some winding words future fitness ekisoka olo tulabe kike tuyinza okuzzaako aluberera n'oluberera tugenda okubera ku mukutu okay esebo abantu baffe abalaba program eno oba abalabye eno gye tusosokola njagala mumanye nti ebintu bino bye tuwogerako bikwata ku buli muntu yenna oba oli mu diaspora oli ya America oina mutowo yakola certificate oba diploma pota wano ku kizimbe osobola okuwulira nti kya muziise oba akola mu factory ya waraje eyo oba engineer akola ku luguudo oba mwana wo oba muganda wo asoma obwa engineer oba obwa dokita oba wa bino ebintu bitukwata ko fenna Nja basaba muwulirize nnyo programs zenu muzirabe muzirabe muzisharinge tutuke ku buli muntu n'oyo owawansi ate gwasobodde ogiraba n'oyiga n'otegeera oyina okusomesa abeeka abataagirabe abatalina smartphone oyina okusomesa eyo mu communities zo abasomesa bonna ku buli ddaala baali badde boogera ku bintu bino kakati tuba saba mulave musharinge mwagale ebintu bino of course era mutu supporting na makampuni agenja olu tugenda kujja mutu supporting programs zino kubaba mukola products ne services ezita abantu okukamala nenga singa mbake tafali ye mutekako tutusa knowledge yenu ku bantu abo Chani koza makuru manji. Kakati singoli yaba chitegede mangu. Gwenga gwe. Na ya gala omweyo session. Sagala kino kisa bakati nga tonaba ku exhaustinga but wali yoli nga yo ready ya kino nyadda kya kya kyagaana atukira atya Inasif
batukubire email zaffe ziyita wawo enamba kweziri batukubira tusobola basindikira abakozi baffe nange nsobola okujja nze kennyini nebirala nebirala of course ne mu program ya feno abantu gye bagenda okulaba ku TM official tugenda gikola okumala emyaka esatu ngatukola program eno tugenda kukwata ku ndwadde ku bubenje ebyokumirimo mu buli sekta oba masomero oba malwaliro oba bizimbe oba nguudo oba university oba mafuta oyogerako naye muganda oba nyonyi naye muganda wange botayogedde ko omusisi wa chapati waliyo baganda nga batula wali kayumu owina abo ababoda abazinga ekikozesebwa munde nga ye tavaawo mpulira era one of the leading causes of cancer is overstaying in smelly environments for longer hours. Kampala jude bifo bwebiti. Era bwono tuuka mu malwaliro gano zi Cancer Institute eyo bantu bangi abalwadde cancer nga bava mu Siramuz. Kubanga wawangalira buli kaseera wawunya. China impact je kireeta ku gundi. Ku well-being ye. So kakati tugenda kusensera. Tugenda kuva akawonvu n'akagga aka health and safety eyo yonna gye tuwangalira mabaala biki biki tetugezaako criticizinga niyo tugezaako kuyamba ekiriwo kyennyini ba stakeholders obutakibikkirira abantu azokijja mu mulamu ba stakeholders bakole batya amakampuni gakole gatya abakozi mwe mwina buvunaanyizibwa ki abawaka mwina buvunaanyizibwa ki n'ebintu ebirala bwebiti of course tuwina services nyingi inspection and audit wobo ina project ozimba kizimbo yaga tukumanaging the health and safety tuyite mpulira ku bizimbe tuina ze tuita task specific trainings mpumba muri mu foundation mu musingi mwetaga PPE wanja ulo muinza no kufa ebintu ebyenja ulo okusinga ate kubye kwebyo bye muinza okufa atenga muvudde musingi na muri mu superstructure mpulira kakati ate bwe muvaawo ne mudda mu superstructure ate waliwo training zezenja ulo ne PPE yakyuka nebye mwogera mu meeting bikyuka bwe mugenda mu roofing oba finishing processes kusiga rangi kuteeka mu tiles era waliwo bikyuka kakati tu managing health and safety ku project sezo mutunonye tubayambe ebintu bingere gyoyogeddemu esebo n'ebitabo biwasoma biyinza okulowoozesa alaba vidiyo eno tebasajjamu muli babbeeyi omuntu okujja okufuna consultant services because these are things someone should consult on nata kitegedde njagala nti mutegeze nange mudoboozi lyange bw'obanga olina kyokola kyonna omusajja ono omulaba omuconsulting mwebuuzeeko but don't you guys charge so much for people to consult you bwe nali nkyali mafuta twakolanga trainings zino nga bayinza oleeta omu Germany omu oba omu America na training abakozi kikumi buli mukozi nga bamubalidde dola lukaaga dola lukaaga bwe bukaddenga bubiri n'emitwalo abiri bubiri asatu omukozi omu training ya lunaku lumu naye ne tukizuula nti amakampuni gaffe olw'awareness n'enforcement gap eriwo tegasobola ssente ezo tuzakusasula lukaaga dola lukaaga oli abakozi lukumi training ya naku satu oba bbiri oli alina abakozi lukumi tekisoboka olina kuba kampuni ya mafuta olina kuba Bill Gates olina kuba muto wange ha mu kiggungu okumanaginga cost ye mpulira kaakati ffe ne trainings zino z'olaba tukola trainings kati ezimu nga mu Bungereza oba eyo gye tukolera training emu ya paundi bina ennaku bbiri paundi bina bwe bukadde bubiri naye okusobola okukavalinga awareness gap eno okuba nti tusobodde otraininga abantu abasoba mu lukumi abayizi abakozi ba managers ba engineers n'abalala tukyajinga obusente buto nnyo buganda nnyo kubanga twagala kuteeka gwa taffaali ku ggwanga lyaffe nti n'emitwalo egitawera asatu omuntu akola afuna training ne certification ate bwe babeera bangi abakozi minima maximum namba gye tutraininga babeera abakozi ataano ate sente zikkira ddala
kolira wansi nyo kubanga twagala abakozi babe balamu mukole impact tukole impact mugwanga tetunonya sente singa twali tunonya sente singa ne Uganda tetuliwo of course let me more elsewhere abasiminzizi abazimba enyonyi singa je muli eyo nze oyigirize bwennina mu US nsobola oba safety superintendent w'ekisaawe ky'ennyonyi ekiyitamu abantu emitwalo ebiri buli lunaku naye sigenda bweru siri Amerika nina omukozi munnange gwe nkola naye yali mujasi maje ga Bungereza okumala emyaka abiri mu ebiri n'abeera safety officer mu Israel emyaka 15 ndi naye wanangamba lwaki tetugenda e Bungereza knowledge gyoyina ne experience gyoyina osobola ofuna omulimu ogukuwa paundi emitwalo ebiri buli mwezi naye sigenda ndi wano nkoze impact nange ndi proud kubanga abantu abasoba mu 10 wane Uganda baina certificate nga nzemba training zenenyimira maso gaabwe naku satu oba okusingawo ate nemba wa certificate ngeliko signature yange era abamba safety managers makampuni agenja ulo nage total esima amafuta inaba managers basatu nga bali trained kati nina impact. Lwaki ngende Bungereza gye batali mmanya na linnya lyange. Kutufu. Bansosole ne ku nguudo olw'ennyindo yange eringa green paper. Niwano. Teri alimanya nti wali musajja wa nkima omugundi. Njagala abantu babuulira. Esebo. Nti omulamwa guno tugutandise. Era njagala okwebaza. Esebo. Wibale nnyo kubanga otuwa obudde bwo. Si kyangu nnyo omuntu yasoma ku associatinga n'abantu ffe abatategeera nnyo by'ategeera. Era mba mbu atakuyita nnyeri tasobola ate na kuyingiza waka wuwe. Tuwaye tuula nakuwa akakyaya. Mu mbeera eyo anyongera okwagaza abantu programu eno mbasaba as the chief editor ya producer wa TMO nti in a safe consulting company this is not an advert. We're not here for an advert. We are consulting this person. Mukumwebu zako. Kusogeja. Si ncha siruli siruli. Okumala ekiseera kya myaka esatu. Yetuwe wadde gitandika. Ne wadde. Ne bompita ku mukago gw'ekiro. Ne bompita ku munana. Nja kujja. Kakati mweteekeretekeremu abalaba. Era mumpereze comment abasinga n'abadde batugobera mwina email yange. Put in these queries. Buzo omusajja ono by'omubuuza. Naye ate togamba nti ate untraining le wano. Simu yaffe tugenda giyita creating a safe Uganda. Nti fena kitukwatako, fena tuli banna Uganda, fena buli omu alina w'akolera. How can we create a safe Uganda? Kijja kuleeta n'abakulu mu ofiisi ez'amaanyi okuva eyo mu gavumenti abaminisita bakomishona baulabe program eno babeeko ebyokukyusa ffe tuliwo okugaidinga society nga kitange taamala emirundi bwayogera buli lunaku tuliwo okugaidinga society bwe tugaidinga society tujja kwekanga nti buli omu alina ettaffaali lyatadde ku munne era nze wendi nga woge nti abantu abasomye okwassociatinga n'abatasomye nze ndi musomesa. Abasomesa bangi basanga obuzibu naddala abasomye ebyaffe bino ebikaluba nti mechanical engineering, civil, ebyo. Abamanyi bulungi ebintu byenge era amanyi naye ng'okubinnyonnyola n'abitegeeza omuntu owa wansi. Bwe nakubira nasooka neneeraliikire ng'abasa. Aba science abano. Taba na chakuga ayogera chimu na asirika. Ayogera fulu na asirika. Abantu bana ajitigira. Kasagadi ate A plus B. Tuwana tuwanonya X. Kakati. Yatuvula. Yatuvula. Bacha amunonya. Exactly. Kati nze ndi musomesa. Omulimu gw'o musomesa. Guli gumu gwokka. Is to demystify knowledge. Mbasonyo kyogera mu lunyanyi. Naye kuddira ekintu ekizibu ennyo n'okiteeka mu lulimi omuntu akutudde maaso lwategeera. Lwategeera. Nankubadde ebyolunyanyi mbe biri ayinza obutabikwata. N'akyuka. Era nze bwe mba nsomesa njogera ennimi nnyingi. Nina jjajjange Mukasa Gerald ali mu Catholic Secretariat awo e Sambia. Ayogera ennimi 13 nga tekuli Luzungu na Luswahili. Nga musajja mugundi. Kati nze bwe mba nsomesa mu kibiina. Azitegeera dizonezo n'amanya nti kino kye kigenda wa. Era omulimu gwe wali kukyusa biwandiika ebivudde mu kanisa y'abakatuliki okuva mu nsi yonna.
okitegeera kubitranslating nabize mu luzungu oba mu luganda oba mu lunyakitala oba abiyetaze mu wategeera aha kulira kakati nange ne wemba nsomesa njogero olufaransa njogero oluspana olunyakitala ndutegeera oluzungu ndutegeera oluswahili mbojja bojjamu mba njagala buli muntu nategeera so mulimo nja gukola nja kuyamba eggwanga lyange nja kuyamba abantu baffe abasiika chapati ababoda boda buli muntu mu kitiiche bamama nnaki abafumba entogo wansi eyo amanye yewala atyo omuliro yewala atyo obubenje tagwe wala anti nadduke mu business wabula asigalewo ngakola nenga tegumukosa ngate mulamu kulira egwanga ligende mmaso tweyanziza nnyo tweyanziza kibadde kitundu kya fetch soka mbadde kanga capital producing a program eno liku TMO okola program zino tugera ne impact production okusofia ambako mu graphics mwongere okubanga mujja ku TMO nsibudde mulaba.